kirimu kubanga ekitufu kirindi nebwononya obeka maulira amalala goleto genda okulaba ngira gando gakushuna ashuna nokandi kale katutambule nago kubanga olwalero ogwo munya mpuliriza amawanga mu mukago ogwa Europe European Union mwana watu ateka ti gali mukasatiro gasatiro okukira omukunkwe yekonye olwensonga nti ebigambo birabikanga nabyo batide basoka kuloza mbo ebigambo binaba byamannyo wenu kumbe kimyanku ye mugabe mwana watu olwatuuse egwanga erya Russia wakati mumbera ya muwabutwa ine mmere yetabulwa gwatta wakati mumbera yomukadde akwasiza ku mmere ye unakulwe gulo yatandise nenyiga switch mpola mpola bwejjako kakati yakajjaka amawanga abiri amawanga Poland negwanga waliwe gwanga ngenda dikubulirawo ne Poland yeyo yemu ku mawanga agagambiddwa Bulgaria Bulgaria nayo bajijeko babajja kuki gas gwe babasalako bagenda banojolako sekinomo kali batsokedde wa Bulgaria swi ni bamujjako ni bakwata switch egenda e Poland tu nayo ne bajikunyulako kakati olwalero wetuogirira bino European Union etuziza etekateko kutuzo olukiiko olwembagirawo balabe kiki ekinaava mu bino ebize kubanga ne wankubadde envumbo zonna zaateekebwawo naye envumbo y'omukka guno ogwa gas mwana watu babadde balina engeri gye bajebalama balama kubanga yo waakiri tewali kikolanga ye mu nsi zaabwe ezisinga obungi gas omunya mpuliriza gasi fe wano tukozesa nku okusingira ddala era bwe tugenda okubaako bye tukola oluusi tukozesa ebifaanana bwe byo ne gasi waali naye mu bawanga ag'abazungu kamube mu factories mu maka ebintu byonna ebyenjawulo ebirimu okwokya n'okubuguma basinga kukozesa gasi kubanga bwe banaanoonya obaoliawo ebibira babisenye basobole okukola emirimu egyo egyetaaga okwokya n'okufumba ate awo bo baavaawo ffe kyova olabanga tusenye ebibira byonna tubimazeewo era ne tuddamu okusimba ne tusimba kalitunzi kubanga era naye ajja kuvaamu enku ebibira nga tumaze okubimalawo naye kati abazungu bagenda banoonya mpola mpola okulaba wa ewali naye Katonda yakwasa ebiri n'awa eggwanga erya Russia kubanga eggwanga erya Russia wano ne bw'olaba lizinya engera amawanga g'abazungu mu mukago ogwa Bulaaya lyo lyokka lyokka ku mukka ogukozesebwa mu nsi mu kitundu ekyo liteekayo waakiri ebitundu 45 eby'omukka ogwa gaasi kakati ate mu nsi yonna gaasi ali mu nsi eya Russia yenkanankana ebitundu 25 ekitegeeza nti ensi endala ezisigadde zonna ziina ebitundu 75 kakati nawe teebereza ng'ensi emu yeeyina ebitundu 25 ebeebakira nnyo so mu mbeera eyo yeeraga n'omukka gwe kubanga ekituufu abazeeyi abakadde bagwetaaga olw'okuba nti babeera mu bunnyogovu ennaku zino waliwo akalembeekereza mu nsi nnyingi obunnyogovu bugenze bukendeera era ye Russia bwe yabadde akinagguka aga nti tebimulya yenjogera ennaku zino kati ebyo tebindya kubanga naffe wano twatandika okukola omukka gwaffe era tujja gwekola omanyi waliwo gaasi akolebwa ate ng'ava mu petro kwata amafuta agoba aga petro ate n'okolamu gaasi babikola eyo process ya basayansi yakandi tujja kukola oyo naye sebe ekintu kibakutte emba zombi ekituuse n'okuleeta olukiiko lutuule mbagirawo balabe kiki kye bayinza okukola ekiddako kubanga gaasi bamwetaaga gumunya mpuliriza gaasi nga tali mu nsi z'abazungu zino abantu bafa kubanga obunnyogovu bwe babeeramu enjuba zibugumya na gaasi ono abamu bakozesa amanda ge bayita kol naye ate ga bulabe okusinga bw'okozesa gaasi manda aga ga kol gwate ga bulabe kakati bangi bettanira omukka guno ogwa gaasi basobole okulaba nti gwe wamma
obunyogovu babukuumira mu mbeera esoboka okubeeramu, emmere bagifumbira ku mbeera etabatawaanyiza, ate era ne mu factories ez'enjawulo nazo ne bakozesa omukka guno gwe gumu. Kakati omugagga agambye nti obanga kale nammwe mukoze bwe mutyo, akwokyereyo omutwe gwe yokya ya birenge mwenkanyenkanye evvumbe. Bitabusi, kubanga we bitabukidde bano bangi tebannafuna kyakukola. Nakubuulirako nti bali mu kuwa manta wano na wali bakubaakuba ensali gyeriya wano mu Afirika era ne mu nsi yonna okutwaliza awamu ze zimu ku zisinga okubaamu omukka guno ogwa gaasi. Kakati Aligeria eri mu buwanana bw'ensimbi bwegenda okwekolera wakati mu lutalo luno. Waliwo omukulu omu yali yantegeeza, yali angamba twali tunyumya wano, nanga nti olaba amafuta Russia bwegenda okugaganira, kati ekitegeeza Uganda bwebanga yekutte bulungi amafuta gaayo egenda kwefunira omudidi gw'ensimbi. Nemujjukiza nti gaffe ga 2015 ate wano tuli mu 2022 abiri mu ebiri, ekitegeeza nti ebula emyaka esatu tubenga tusima amafuta ago. Kyokka ate ne bwe tuba bakugafuna ate era oyinza okukakkana nga si nnyo, kubanga endagaano yakolebwa dda ne tumanyaako pasentegi eyaffe gye tulina okufuna. Kakati ekyo bwe kityo bwe kiri. Naye eggwanga erya Russia lyo liina ekitongole kiramba ekikola ku nsonga zino, kampani namba bagita Gazprom, eno yekola ku mafuta ne gaasi. Era omugagga bwe yalagidde nti abo Bulgaria ne Poland mubajjeko switch baazinyize bunyizi be papa kubanga eno kampani Gazprom yekola ku nsonga ezo era yazeerekera. Kakati ne bwe bayakubajjako tebalina buganiro, kubanga n'ebitambulizibwamu omukka guno y'ebivunaanyizibwako gwe teweewuunya, okubanga omukka ogugenda mu nsi ya Hungary guyitira Bulgaria, kyokka Hungary ekyayina omukka yo gwegamba nti ekyakozesa era guva Russia, naye ng'ate payipu ezigureeta ziyitira mu nsi ya Bulgaria. Kakati ekitegeeza nti eno kampani Gazprom yekola ensonga ezo zonna eringa nga bamasannyalaze abo olaba bakuwa omuti, naye sebu teguba gugwo. Teguba gugwo ne waya ezo teziba zizo, kagaba baba amazzi bebaleeta nti balese taapu wakasebe yebera property yaabwe wadde nga gw'ogisasulidde. Kakati ne mu mbeera eno bali mu kwewuunya lwaki omukka oguva mu nsi ye Russia gusobola okuba nga gye guyitayo bagusibye ate ne gugenda e Hungary. Ne babategeeza nti ssebo bano be bannannyini muggo be baagutema era ssebo be baagulunda n'okugulonda gwabwe bwoya. Kakati mu mbeera efaanana bw'etyo okusattira weekuli, kyokka abatunuulizi b'ensonga bongedde okulambulula ku nsonga eno ne bagamba nti wakati gwe twolekedde ayitibwa Ssematalo Owokusatu, bantu bangi abawandiisi n'abataganjuzi b'ensonga bazze boogera ku Ssematalo Owokusatu, abalala ne bakakasiza dda ne bateekako sitampu pa ne basiiringa nga nti kituufu tetuyinaayo jinnya ddala lye tuyinza kuyita lutalo lwa Ukrain n'eggwanga erya Russia tuliyitire ddala Third World War. Gani ndi First World War yaliwo, Second World War kati wali yaliwo, kakati tuli mu Third World War, kubanga n'ebimu ebyakolebwa n'ebimu ebikolebwa olwaleero tebyakolebwa mu mulundi guli. Kakati tolina bw'oyinza kugamba nti oba oliawo ensonga zino ogenda zirekera ku mutendero ogwo oguga nti Russia yayogeranga nti ejja kukola kikwekwetu. Ono Third World War yennyini kubanga otunula gwe mulungi ampuliriza abalala kubasinzira oganti Third World War birina engeri gye bitukwata ffenna. Kakati gwe weewuunye ffe tuli eno, yes amafuta gayinza okulinnya kuba ensi ezandibadde zigatuwa mazima ddala zikolaki ensi ezandibadde zituwa amafuta ago ate zigagaba walala abayina ensimbi ennyingi, kyokale tukikkirize okumanya Ssematalo agenda alanda. Naye ssebo n'emmere n'erinnya ne sabuni n'alinnya ne sukaali n'alinnya n'omuzigo n'amafuta byonna nebirinnya mu ngeri enteeketeeke efaanana bw'etyo, tulabanga olutalo luba lugenze we lufaananira Third World War Ssematalo Owokusatu. Kale ekyo ne bakiteekawo, kyokka bagambye
ekimu ku byokulwanyisa ebigenda okukakasibwa n'okukozesebwa ng'ate kigenda kukwata abantu be bakikasuukiridde ekyokulwanyisa ekyo agenda kubeera gaasi ono ddala gaasi ava mu nsi y'erasha amawanga gamwetaaga newankubadde nga gaagaana okukirengererawo nti gaasi ono agenda kubakosa naye abantu bayinza okukunkumuka bwe bafa singa tebaabe na gaasi ono abadde ava erasha kakati nga tetunaba na kutunuulira mundu zirubantwa mundu ziri zibugutanya ekituufu kiri nti ne kino kyakulwanyisa era singa Europe tekola kapale kaabi butasamuka butasamwoyo ensonga eyinza okuzizannyiramu ekyokulwanyisa kya gaasi bano bakugwa aboogera ensonga zino nti ekyokulwanyisa ekyomukka ogwa gaasi ekibateereddwako n'omukadde ayina emmere ye akukwasa ng'ojja okulya Russia ayinza obbakinako singa tebaasale mangu magezi kulaba butya bwe bayinza okukola okukolera ensonga eno kanno kyekituuzizza olukiiko luno olw'embagirawo olunaatera okutuula gye bujjako katono ddala balabe kiki kye bayinza okukolawo okulaba nti ensonga bagituula ku nfweete kubanga bagamba nti Russia egenda kweyambisa kino okwongera okubakinako n'okufutu bbala mu mbeera efaanana bw'etyo kale ensonga za mukka gwa gaasi eggwanga erya Germany lye limu ku byali baganye okusibira ebikookolo ebiwera mu nsi eno eya Russia aga nti bannanga abantu abo nga tubeetaaga ate leero bambi bwe butuuka kwabo gye buvuddeko emabega katono mbadde nkugamba awo nti ensonga ne bw'olaba Germany ekambira birungi si birungi tesobola kwemalirira omukka ne oyiro gweyina oba amafuta geyina ne weegajja tegasobola tebisobola kubabeerera byangu nga bwebikima mu nsi eyerasha kale no ne bw'obadde olabanga ejja eyogera kino neyogera kiri neegezaako okugula obudde neyogera nti ejja kuwaayo ebyokulwanyisa neetabiwaayo bo bamanyi kye kitegeeza kubanga bamanyi bwe banaaki batuusaako ensonga ejja kukambira so nno beevuddemu ensonga ne bajyogera aga nti aa naffe katutwala ebyokulwanyisa kakati wano we wava emu ku ntabu ezimu ku ntabu ezongera obusungu ku ggwanga erya Russia naga nti kali mujja kutuwulira era bo beewaana nti kino kye balimu amawanga ga Bulaaya gagenda kisasulira buwanana busanga bwennyini singa tebeebeereramu Russia bwetyo bw'egamba nti kino baakitandika naye okukimaliriza kiyinza okubaviirako omwana n'omuzzukulu okusasula omuwendo ogwo kale nno ensonga bwezityo bwe ziri mwana wa ssebo kamala okumira ku ddusu ate nkomewo tugende mu maaso n'emboozi ya World Report galubindi yongera okuzisesetula olwo nno tugende mu maaso wabaddewo obulumbaganyi naye ekyewuunyisa nti obulumbaganyi buno ate Ukrain yebwogedde Ukrain evuddeyo neetegeeza nti mu bibuga ebijiriranye naye nga bya saidi ye Russia kubana kubulira bano bamuliraano ddala bamuliraano ekyova olaba nti buli omu amanyi ekifo ewa munne ne waliwo ebibuga n'ebitundu ebyenjawulo okuli ekitundu kya Kars province waliwo Voronezh province waliwo ne Karam province bitundu bisatu olwaleero wawuliddwayo emizinga egyeggunda nga naddala gikuba ebibuga ebyo era nti mazima lwakuba Russia teyagala kujjayo bituufu bijyogerwako naye nti bikosezza nnyo ekitundu ekyo naddala enfo z'abasirikale ba Russia abali mu kitundu ekyo kakati ayogedde bino ye Mikhail Prodelika ono y'omu ku bawi b'amagezi oba abayambi ba Pulezidenti Zelensky ab'okumwanjo wano y'ayogedde ebigambo bino n'ayogera n'ategeeza ensi nti mazima ddala ebyeggunda bino biwuliddwa era bikosezza nnyo eggwanga erya Russia kyokka wakati mu kwogera ebigambo bino aganye ekigambo bigambo abyogeredde mu ngeri ya kirimirimi tayogedde oba ddala kituufu obulumbaganyi buno obukoleddwa ku bitundu ebyo bisatu ebya Russia buvudde mu nsi ye Ukrain ekyakiridde n'akigaaya n'ananaagira waawo kyokka n'agamba nti ekituufu banja lya mwenge ligwa na mwenge era naffe olunaku olumu ojja kulaba nga waliwo ensi erumbye ensi endala egirumba akyogedde mu ngeri ya lukolo sofa ebigambo nga tabyatula bulungi oba lwaki naye kale abasajja bwe bati bwe boogere oluusi nga balina bye bakukulira kakati noono agambye nti olunaku olumu kagwake ketonye kabe rubaale kabe katonda muliraba ekiriva mu y'ebiraka
waliwe gwange lirumba linalyo kati abategeera amangu ebigambo ne babyangu yale bakanti hey, tewabanga waliwo obulumbaganyo obuteekebwa teekebwa nga ddala ddala Ukraine eno efunye embavu eziyinza okujongerako negenda nerumba Russia bwenyi ku bwenyi kubanga naku zino ebadde kuba mu ngeri ya kuswamiriza kugaye nti ebadde kuba kukikiibirizo ikenda mpola mpola awo neyesolesayo naye kuba nedda kyokka nga yo Russia egireetera kanaana kale no weewuunye abasajja bano nabunduuza ndowooza bagirowoozaako kuba amawanga mangi gakisiinyizaako erinnyo fakiti ojja kujjukira nenato gye buvuddeko emabega yavaayo neeragira abasajja baayo ba members kakati bannange bwe muba mugabe ebyokulwanyisa mugabe ebyamaanyi nnyo kubanga weolutuuse Ukraine erabika nga esobola temuddamu kujuwa byakulwanyisa byakweziyiza byokka mujuwe n'ebyokulwanyisa ebizinduukiriza be wana mutwale amukube naye awulire kyakola banneeno nga bwe kiruma sayidi eyo kakati obweraliikirivu buze nti okumanya era abatunuuliza abalagula nti ayinza okuba Ssematalo Owokusatu bakati bwe batandika okulaba bino ne babirabira ddala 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 gwe wamma ekigambo kiyinza okusajjuka kubanga ne gye buvuddeko emabega awo kitundu era kiri kukikiibiriza awo ku nsalo Belgrade kibuga kya nsi ya Russia naye kiriraanye eno kugambye kukikiibirizo bagambye nti nakyo kyakubwa mu ngeri eŋŋenderere Ukraine netavaayo nnyo okubaako byeyogera naye nga Russia bw'eraja na bannange baatukubye bannange baatukubye nga mazima ddala n'omutaalaba nti era eyakubye yandibanga yondu naye olw'okuba nti oli akuba kuba nnyo banne ne bwe yakaaba tewali yamusaasira kale mu mbeera efaanana bw'etyo ebigambo bino ebyokuba nti ani alumbaani ate era mwanatu abatunuzi n'abagoberezi b'ensonga zino baayogedde boogedde nti waliwo ebyokulwanyisa ebyeyongedde mu lutalo luno nga mu buli ngeri ne bw'obanga nze atalina nnyo maanyi gali ag'ekiwago obyesobolera naawe ne weepika emundu epika mwanatu naawe ne bagikuwamu awo oyinza kati kantambuza ebigere okutuuka e Masaka kyokka kati nakati bano baabawadde ebyokulwanyisa bitandise okubawagaawaga bawulira ebitogi balina kutambula nga babiwanise akati kwe kulaba nti batandise okusosonkereza bawulira waliwo ebivuga mu nsi ey'e Russia so nga luli kibadde kimanyiddwa nti eggwanga erya Russia lye lirina obuvunaanyizibwa mu kukola ennumba nga lirumba eggwanga lino era nga tuli kunyumizaga nti okuva Russia lwe yalumba Ukraine ebigambo biri bwe biti kakati neno tuyinza okutandika oga nti naye yatutta ekirala nekikuba wali ate n'owulira eki embetezi kale omulunya mpuliriza ebigambo bwe bityo bwe biri kyokka njagala kukutegeeza nga mmaliriza nti ate mwana wattu Russia yeefukuludde ekitundu kiri ekya Azovstal steel plant ate olwaleero etandise okiyiwako olunyata patandise okukola obulumbaganyi ku kitongole ku factory eya Azovstal ekola steel batandise okugirumba nti walabisewo obulumbaganyi obukoleddwa ku kkolero lino erikola steel lino lyekkolero lyokka oba kyekifo kyokka kiwerako sikweya miles 4 ekibadde kisigadde mu kitundu ekyemariyapo era ng'eggwanga lya Russia lyewaana ntakera nti eyo mariyapo twagitwala nakubulira emigaso gya mariyapo eri ensi ya Russia kakati nti babadde baakitwala naye jo olunaku lw'eggulu omukulembeze w'ekitongole kya United Nations bwe yawubyeko olubu lw'ebigere mu nsi y'e Russia yavuddeyo bakkaanyiza era n'akiteeka ne mu mpapula z'amawulire nekitambula wonna nange nakibagambye nti Putin yakkiriza nti tewali bulumbaganyi bugenda kukolebwa ku fakitole eno erimu abasirikale ab'e Russia aba Ukraine ate ne mbaamu n'abantu aba bulijjo abali eyo mu nkumi abeekukumayo neka nti yawadde era yakkiriza Red Cross egende ng'eyambibwako UN basobole okutaasa embeera mu kitundu ekyo kakati ate bugenze okukyolwaleero nti ate batandise ojjukubako emizinga bagikuba lutali luno hoho onoowulira gwe mulunyampuliriza siyinza kuziyiza mawulire gasawa munaana kubeerawo.